okuvalero eche kimaso kyemuzira oloti osi we Nansana Muhammad Kirumira yakazibwa kelya moyo gwa gwango lo mulimo gwa zakolo gwo kufuza ababi mitundu bya Nansana kisasi kisenyi mukoto wandege yakasubina enna kula bya kwatidwa na galira mu komene nsambia okunonyezebwa ko kubye kusa kulienguzi kigambibwa Kirumira aliko musibe yakwatibwa Nansana weyaja kensimbi mitwala 20 azino za isidwa kusimu ye naye bano ne batukakasa anti balina obukakafu kubanga balina recordings ya edobozi ya Kirumira ngabasaba sente nechirala nga kubanga bajiwereza sente ku warid line ye omwogezi wa polisi mu kampane Milano Patrick Onyango akasizwa kwatwa kwa Kirumira chokana ategeza nti bachanonyeza ku musango guno ogulimo kwesa obi ofisi kati tu chanonyereza okulaba nti kitufu oba kitufu Kirumira yasaba sente oba si kitufu yasaba sente ya Kirumira nga yogera kona fe kulukomo lwa simu okomera jagalidwa ategeza nti okwatwako waliwo abanene mu polisi abakolagana n'ababbi abakupanze oluvannyuma lw'okubalinnyira mu luwombo oluvannyuma lw'okubiri nabampise ebukoto nebabuuja musango kugonya olunya esawa agende bira okubaŋŋamba nti tubona omusango gw'okulya enguzi bwebambuulidde linya ne mbagamba nti omusajja ogwe mwogedde tumwagala emisango yagimala era yina emisango emirala ekawempe ne mu kikoni abantu bayo badde bagire batuukirira babalaba ku TV bagambye bugambye nti Kirumira poliisi ogifuddeyo kati gw'okola wekka waliwo ekitongole ekivunaanyizibwa okukwasa empisa naye ng'abakirimu ate beekubana butereevu n'ababbi nayise bakompanya nti basatu abafuna sente zaabwe ne babagoba ne bagamba bajjako statement ekya sente okuyisibwa ku ssimu ye akikkiriza wala n'ategeeza nti ensimbi 20 zamuweezeddwa omuntu gw'ayisa omubbi Henry Majwega Senkayi nga zino zaadde zaakuddiza omuntu gwe yali azibyeko amawulire agataliiko nfufu ag'omuttuntu ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'okusatu omwaka guno galaga okwatibwa kwa Majwega n'omubbi omulala bwe baali bamenya emmotoka y'omuntu ne babamu ebintu ebyalimu ebyali balibamu ensimbi obukadde 2 ne badduka banne era beerumiriza ku lunaku olwo n'okugaba ebicupuli yadde oluvannyuma basaba afaane Kirumira basonyiwe era Kirumira ategeeza nti balina akabinja ke bakolagana nako nga beekolamu gavumenti yaabwe kati bano omulimu balina emirimu esatu fekitumanyi okubbira mu takisi mu bukodya 2 okugaba ebicupuli nga basaba change wamu n'okubanga babba ebintu byamusaabaze nga mugamba nyweza oluggi ategeezezza nti ebyokumukwata bivudde ku mubbi ono Majwega nga ne bamukwatidde nga sente Majwega ziyaweereza zimaze okuddizibwa nnyinizo aye ntufuna ripooti mangu ddala okubeekawo empe ng'omwana lweyita kagwa remedio abavunaana okumubbira mu takisi era balabye ku TV eya Bukedde agataliiko nfuufu taddamu okubayigga mupya ne badduka ne balimu kwekweka kati ne bampulira essimu nti sente z'omusajja 20 ez'okutereeza emmotoka tujja sobola kujja ku poliisi mutunoonya ne mbagaba muziweereze nyinza tuli zifuna ne baziweereza ku ssimu nabaga muziweereze ku ssimu eyange official line kubanga sizanguzi sente za kuyamba muntu era ne baziweereza ayongera konti buli lwakola ebikwekweto n'akwata ababbi babeera n'amasimu gabanene mu poliisi nga ne mundu z'abasanga nazo ziba zivudde ku poliisi bwe tukola kikwekweto kyonna weesanga ng'okwatiddemu abantu 4 oba 5 abalina enamba z'omu ku bakulu mu poliisi naddala ekibinja ky'okukibulooka n'ekinamuŋŋoona ku luyinja olw'okuya okunamuŋŋoona ku luyinja ne ku kibulooka be bantu abaludde mu bubbi naddala ogw'okubbira mu takisi oyo Majwega yavuga api mu takisi genda kufaayo mpandiise ebbaluwa nga mpita mu DPP egeza ebitongole byonna omuli IGP minisita estate house nti poliisi ebitongole birimu abo birimu babbi emmundu zonna zetukwata z'abasirikale kulemba ko bikoto byenkola kisaasi bukoto kamoja wandegeya kisenyi nankulabye Nansana akademi ndi ebiri nga bansindikayo nkola ebiri enyi abalala ekyo kyete fitina ebyabo abatasobola kukola emirimu gyenkola okuva lwe yafulibwa osiwe Nansana Kirumira azze akuluba n'ababbi ng'akola ebikwekweto ebyenjawulo mwakwatidde abakuba ebicupuli abamenya amayumba ababbya mu takisi n'abalala Sulaimani Mutebi yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1 Why do I do it?